ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تكاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخيل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها wakulla muhdathatin bida wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalalatin finar amatendo gonna amalungi era amajuvu ga allahu aza wajalla nanyini buyinza era nanyini busoboze ku buli nsonga eyatutonda natuteeka mu nsi nga ekigendererwa oba omulamwa kwe kumusinza awatali kumugattako kintu kirala kyonna nga bw'atugamba mu surati adhariyat wama khalaktu aljinna wal insa illa liyabudun allahu aza wajalla atukakasiza ddala nti teyatonda maginni naffe abantu okugyako okumusinza okumusinza nga tumwawula mu bwomwbwe awatali kumugattaku kintu kirala kyonna kuba tosobola kuba nti osinza allahu aza wajalla ngaateno bwomugattako oluba tomusinza nedda ekyo yakiharamusa ku muntu yenna alituka mumaaso ge nga yali amugattako ekintu ekirala kyonna kuno kunsi yeyama obutamusonyiwa ina allah la yagfiru an yushirika bihi wayafiru maduna thalika liman yasha surat nisa ebigambo ebyo yabiddingana mu sula y'mu yeyama ina llaha la yaafiru tagenda kusonyiwa mazima ddala tagenda kusonyiwa oyo yenna alituuka mumaaso ge amakulu okufa kuno ne kukutuukako nosinganibwa nga obadde ogatta ku allahu aza wajalla ekintu ekirala tagenda kukusonyiwa wayagafiru maduna dhalika liman yasha wabula agenda kusonyiwa abo abali beera namazambi agatali shiriki bwaliba ayagadde takakwa bwaliba ayagadde nolwekyo yatutonda natuteka munsi kumusinza nga tumwawula mubwomubwe oyo yenna gwe kalitanda nagana okumusinza okumwawula nagana okuwuliriza ebyo aawaja byamugamba nagana okuwuliriza ebyo mubaka muhammadn awabyamugamba mwana wattu zigenda kubanga zimusanze ku nkomerero agenda kubeeramu abo abafaafaaganiddwa allahu aza wajalla agenda kumusonseka mu muliro nga bw'atugamba eri mu surati al raaf walakad thara'ana lijahannama kathiiran min aljinni wal insi owulira allahu aza wajalla yateekateeka yatonda omuliro ogwo jahannam n'aguteekateeka naye ngagutekera tekera ki agutekeraekera kathiran min al jinni wl inse ngagutekeratekera banji kathiran eyo nakira kathiran tewari komo bangi yo min aljinni wal inse mumajinni nabantu agambiemu ayeri nti wama khalaktu eljinna wl insa illa liyabudun kati ate walnagamba walakad thara'ana li jahannama kathiira min alginni wal insi awulira waali agambye yatonda amaginni n'abantu tewali nsonga ndala okugyako okumusinza walnagamba nti yateekateeka omuliro jahannam yagutonda naye ngaagutondera ki agutondera bangi nnyo mumajinni n'abantu lwaki lahum ulubu la yafukahuna biha balina emitima naye nga emitima egyo tegigguka emitima tegitegeera ebigambo bya allah ne bwobyogera tebiyingira walahum ayunun la yubusiruuna biha bayina amaaso naye amaaso ago tegalaba tebageyambisa kulaba kituufu walahum adhaanun la yasimauuna biha balinaamatu naye balinga bakiggala tebawulira allahu aza wajalla agamba ntinno ulaika kal angami abo nno balinga boraba ebisolo bisoloki ebisolo bino byoraba ente embuza ni ente embuza endiga balinga boraba ente imagini allahu aza wajalla yagamba balinga bolaba ente bal hum aallu aa ekyo kivaeko wabulaate bo babuze ennyo okusinga naente ulaka hmgafirun abonno bebalaga jjavu abatafaayo ku mateeka gaallahu azawajala abatafaayo kuwuliriza lwaki twatondebwa oyo yenna alaga jjala n'atafayo kumanya lwaki allahu azawajalla yamutonda mwana wattu enkomererwo yemuliro jahanna ri kirala enkomerero ye muliro jahanna ogo aawaja gweyatekateeka ngaagutekeratekera kathira njin wlins bangi mumaginni nemubantu ea blatusba wj atutasa emberaey nlwekyo omulezi waffe tumutendeza nitumusuuta nitumwebaza okututonda natuteka munsi natusimira obusiramu nga yeddini era natutekamuabo abafaayo abalulunkana okusoma ne bayiga eddiini eno ate era nebalulunkanakbantibatekamunkoa tuwnagratmuwanjagira akirize kawefubewaffeuwatusnyiw eb ebitusbak tuak kusabia wekitibwa muhammadin wam ogwe yatutumira eyaja nobulungamu obwo eyajja nga bashiran wa naiira musanyusa ate nga mutiisa musanyusa eri abo abanatukiriza omulamwa ogwabatondesa eja nbalindirdde ate mutiisa kwabo bonna allahu aza wajalla bayogeddeko nti awo bebalagajjavu ulaika hum lghafirun awo bebalagajjavu abatafayo be mubaka muhammadin saawasalama beyajja okutiisa nti omuliro gubalindiridde temugusobola nolwekyo mwanukule omulanga bweoyanukula obwere obwonye bwe wesulirayo gwa nagamba nwalaza empaka gwe nolowooza nti naensieno jja giberako umirembe namirembe mwana wattu zikusanze ekiseera kijjakutuuka allah azawajalla kyeyakugerera okubeera ku mwaliro gw'ensi enu akusindikira malakal mout oomukaya webiwoma ajje akugjemu omwoyo nayean allahu aza wajalla bwanakukwata ngaoli mumbeera eyo zikusanze zikusanze togenda kufuna sanyu wadde okwesima emirembe nemirembe batubaarlah balungi abakiriza barakallahu fikum wajazakumllahu khairan tugenda mumaso nmusomo gwaffe ogwa lailaha iallah olwalirtukimanyi tuberakulailaha inallah ekinyusi ekikolo kyeddini teriyo muddu yenna agenda kufuna ssanyu teriyo muddo yenna agenda kufuna ssanyu okugjako ngaatuuse mumaaso ga allahu azawajalla ngaalina ekigambo kya lailaha ilallah tuli mu kutunuulira obulungi bwekigambo kino twayingira mu mulyango nga sheeka atulaga obumu ku bulungi bwekigambo kino ekigambo kya lailaha ilallah kwekuba nti nno ekigambo kino kikolanga azikaari oba edduwa nga buli lwokyesibako okukisoma allahu aza wajalla akuyyira ebirungi nfaafa va kukuba nti nno wakyogera nekikuyingiza obusiramu ezo mpeera mpitirivu kuba olukyogera bwoti ng'okigje ku ntobo ya mutima gwo kitebenkedde mu kifuba kyo n'okiyatula ku lulimi lwo ngamba nti asadu naiaha i waanna muhammadan rasulullah byonna byewakola mu nsi byonna byewakola nga tona bakwogera kigambo ekyo byonna allahu azawajalla abikusonyiwa alislaamu yajubu makabulahu obusiraamu busangulawo ebyo byonna ebikulembedde obwo bulungi buyitirivu kati buli lwogenda mu maaso ngaekigambo kino okyogera ngaokijja ku ntobo yamutima gwo era nga okikakasa nochiwerekerezaako ebye bikinyweza mwana wattu ikigambo kino obulungi bwokifunamu bwiyitirivu hadisi ya النuman, bashir, numan bun bashir radiallahu anhu kyetugenda okusookerako olwaleero beidinilla anuman bun bashir radiallahu anhuma agamba nti qala rasulullahi sal llahu alaihi wasallama ono numaani yagamba ya nti omubaka wa allah yagamba inna minma tadhkuruna min jalali nnahi mwebyo ebigambo bye mwogera nga bigambo byakutukuza byakugulumiza owekitibwa allahu wa wajalla mulimu atasbih waatahlil tahmid mulimu tasbih tasbiihi kyeki kwekugamba nti subhanallah ate at kwe kugamba nti la ilaha ilaallah kwe kugamba nti alhamdulillah ulide ebigambo ebyi subhanallah allah la ilaha ilallah alhamdulillah agamba nabbi salla allah wasallama nti ebigambo ebyo byemwogera obviously abakkiriza bino biriko obukwakulizo si buli omu nti naabyogera ajja kubifunamu aa oteekwa kubanga oli mukkiriza agamba nti yan atifna haula alarushi ebigambo bino bigenda butereevu ne bitandika okwetoloola arushi ya lah azawajalla lahunna dawiyun kadawiyi nnahli ebigambo bino bibeera byetoloola arushi ya allahu azawajalla naye nga bivaamu amaloboozi nga bivaamu amaloboozi nga bwolaba amaloboozi genjuki tuthakiru bisahibiha amaloboozi gano agava mubigambo bino gabeera gajjukiza ani nanyini kubyogera amakulu gabeera gajjukiza gabeera buli kaseera gogera ani nanyini kwogera bigambo bino kati nabbi sala llah alahi wasalama ama yuhibu ahadukum an yakuna lahu au la yazala lahu man yudhakkiru bihi abayi temwandyagadde subhaana allah mumwe mulimu atandyagadde kubeeranga ajjukirwa buli kaseera ajjukirwa buli kaseera okujjukiza kuno okuliliddawa kuli eri allahu azawajalla kuli eri allahu azza wa jalla kati nabbi salla lah wasallam w sallama nti ama yuhibu ahadukum an yakuna lahu gwe tewandy agadde ani atandyagadde kubeera nga erinnya lye lyogerwa maaso ga allahu aza wajalla nti omudduwo gundi omuddu wo gundi ayogedde ebigambo bino akutendereza akugulumiza akwawudde kuba mulimu atasbih okutukuza allahu aza wajalla atahriiru okwawula allahu aza wajalla atahmiidu okumutendereza kati ebigambo bino bijjukiza allahu azawajalla bimujjukiza yeerabiraa allahu azawajalla tiyeerabira wabula bibeera biyogera erinnya lino allahu aza wajalla abenga nawakusima nanyini kwogera bigambo bino hadisi eri mukitabo kya ibn maja wasahahahu al albaniya shekhu albani, albani yaji hadithi mukitabo kya ibn maja enamba enkumi satu mulunana mumwenda 809809 ojjagisangani mu sahihu atarib atarhib ya shekh albani ku namba rukumu bitano mu nkaga mumunana shekh yali anyonyola yagamba nti wathawiyun eddoboozi eryo eryogeddwako huwa ma yatdharu min asauti wa yusmau inda shiddatihi wa bu'dihi fi lhawai shabihan besauti nahri amaroboozi gano agamba sheikhe nti ekigambo kino kitegeeza obweyolefu minasauti wa usmau inda shiddatihi amaloboozi gano gabeera gawulirwa omuddu ono buli lwalajana alajanira omulezi we buli lwabeera mukaseera ak'obuzibu olwokuba abadde awangalira mumbeera eno eyokujjukira allahu azawajalla omuddu ono bli walaja buli lwabeera mu kaseera akakanyigo nay allahu aza wajalla amujjukira wa bu'udihi fi l hawaai era embeera eno emuyambako okuba nti emwesambisa okubeera ewala ennyo n'okugobeera okwagala kw'omwoyo gwe kati nekibanga shabihan bisauti nnahri amaloboozi gano agava mubigambo bino omuddu ono byabeera ayogedde gabeera gafananira ddala nga bwolaba amaloboozi genuki amakulu nenki ziri awo amumaboozinlekmudd waallamulg omukiriza oyagalabranaoukirwaoyagala okuberangaerinya lyo lyogerwa buli kaseera mumaso ga allahu azawajalla bera nga ojjukira allah azawajalla ngaokozesa ebigambo ebyo ebyokumujjukira subhanallah la ilaha iaha iallah alhamdulilah obagamba nti subhana lah wa wala ilaha ilah nga bwe kyajja munjatula endala okuva ku mubaka muhammadin saah alahi wasallam okujjukira allahu wajalla kutaasiza ddala omuddu nanyini kujjukira allah wajalla gwe tolaba nabbi yuunus ekyenyanja we kyamumira subhanallah alla ekyenyanja kyamumira nagamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta teriyo kisinzibwa mubutufu okujjako gwe subhanaka watukula inni kuntu minaazalimina nze naryazamanyiza batugamba nti malaika zawulira edoboozi nga liri wala nnyo kuba yali mukizikiza nga allahu azwajalla wanyumya yali mukizikiza kya mirundi ebiri abavunuzi agamba nti kyamirundi ebiri ali mu lubuto lwekyenyanja ate ekyennyanja kiriy eyo wansi mu nnyanja naye bamalayika baawulira lwaki bawulira abavunuzi bagamba nti lwansonga omuddu ono yali omu kubatendereza allahu azzawajalla ekigenzo ewala kyekyo allahu azza wajalla kyagamba nti falaula annahu kana min almusabbihin taba kuba nti yalimu abo abatendereze ennyo allahu aza wajalla lalabitha fi batnihi ela yaumi yubuathuun yandimulese mu lubuto lw'ekyennyanja ekyo okutuusa olunaku lw'okuzuukira yandimulese mu lubuto lw'eky'ennyanja okutuusa olunaku lwokuzuukira nolwekyo okujjukira allahu ebirungi okutendeza allahu azawajalla kimu ku bitendo ebirungi wabaraka fiikum fikum wajazaakumllahu khairan hadisi eyokubiri ani abihurairata egibwa ku abuhurairata radia llahu anhu abuhurairata radia llahu anhu abuhuraira ono olunaku lumu nabbi salallah alii wasalama yamusanga ngaalina ebibala byasimba oba ngaalina plant gyasimba kyava mbuusa okolaki abuhuraira namugamba mbadde wano nsimba bintu byange mbadde wano nga nsimba bintu byange nabbi sall laal wasallama kyava mugamba ala adulluka ala ghirasin huwa khairun min hatha oyagala kusimba kimera oyagala kusimba muti oyina kyonna kyoyagala okusimba nkubuulireyo kyoyinza okusimba nga kirungi nnyo okusinga ekyo kyosimba bw'oba era gwoddamu ki oviyasiro oyina kugamba nti bala ya rasula llah mbuulira owaayegombaka waallah نبي صلى الله عليه وسلم تي عام جامبا تقول جامبا دي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر وتقل الله عز وجل ويوكنا toolina kikwenkana wadde okukufaanana waalhamdu lillah amatendo gonna gago gwotendebwa n'amatendo amalungi era amajjuvu agatalimu bukendeevu kuba tukimanyi bulungi nti aamaalu lila alkamaalu lilah obujjuvu bwonna bwa allah aza wajalla erisigadde byonna ebitonde birina obukendeevua Tari kisinzibwa mu butuufu a kujakku Allah azza wa Jalla, Wallahu akbar Allah azza wa Jalla, yasin gāubu ne nganti no gāma akbar ndi Allah Hu’aƙubar, di Allahmu ne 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 da iri ne ne yagama wabula Allah Allahu akbar Jalla, azza wa jalla ya singo bunene yasinga obunene jjukira nabbi saala wasalama yagamba okulaga obunene n'obugulumivu bwa allah azawajala yagamba nti kurusi foot step wano wateeka ebigere bye allah azawajalla togeza nkubakafananyi nti ebigere bya laazwajaa bfananawbiti nedda gwekiriza bkiriza nti wateeka ebigere alas toyongera tobaako kyoyongerako wadde okukirowoozaako imamu malik yagamba nti ebyo okusukkawo ba okoze ebidaa kati nabbi salawsallamu agamba nti kurusiyo wateka ebigere so si arushi a kurusiyo wateka ebigere futtep bwokwata eggulu nnsi eggulu n'ensi nobikwata gweoti nobiteeka mu kurusi obanga omuntu addidde akaweta n'kasuula muddungu obwobwe bunene bwa kurusi kati kurusi bwebanga bwetyo ate kiri kitya arushi allah azawajalla kwatebenkedde kati ate kiri kitya nyini arushi allah akba kati nabbi salla lahali wasallama awa abuhuraira amagezi abaganda bagamba nti baba babuulirira omwana waabebwe ngaowomunaku okutwaakunkumula kati abuuraira radia llahu anhu yali kumpi nnyo nenabbi yali kulusegere nenabbi alalwasalama ukira yamusabira eduwaaolwabuuraira tiyaddamu kwerabira kintu kyonna buli ekyayingiranga mukutukwe nga kivudde mukamwa kanabbi alalaaliwasalama nga kinyweramu ati yatunyumiza hadisi n agamba nabbi salala al wasallama yamusanganga ayina kyasimba namugamba nti nkubulireyo ala adulluka ala ghirasin huwa khairun min hatha nkubulireyo ekibala ekisinga obulungi ngaokisimbye nga kirungi nyokuina kino yimba wabanaaa wallahu akbar ebigambo bino bwonoobyogera kikyogenda okufuna yugrasu laka bikulli kalimatin minha shajaratun fi ljanna allah akbar buli kigambo kyonoyogera mu bigambo bino ojja kusimbirwa omuti mu jjana abavunuzi batugamba nti muti ki omuti gwentende ojja kusimbirwa omuti gwentende muana buli kigambo subhana la ogmuti gwaneneadula ogmti gwaeneaa am waeaakbargmt eala era kiketuliko obukulu bwekigambo kya lailaha ilalah hadisi eri gyetwasose ya nomani bunbashir mulimu lailaha ilallah mwene ya abuhuraira mulimu lailaha ilallah bino ebigambo bino byebigamba ebina nabbi sal aal wasalama byagamba nti byebisinga okwagalwa mumaaso ga allah aza wajalla kuba yagamba ahabulkalaami ilallahi arbaun ebigambo ebisinga okwagalwa mumaaso ga allahu azza wajalla biri ebigambo bina byebino byennyini ebiri mu hadisi eno subhaana allah alhamdulilah iaha iala alakba uliraubanaaaaiah ilakba ebyo byebigambo erina ebisinga okwagalwa mumaso gaallh bnwat nlwekomuddu waallamulugiomkira hadisi yabuhuraira eno obulungi bwayo bwebwo nti buli lwoyogera ekigambo ekyo ekimuku ebyo ngaosimbirwa muti omuti gwomutende mu jjanna tusaba allah aza wajalla attekemwabo abaokusimbirirwa emiti gyentende emingi ennyo mujjanaye eyo gyeyatekateka hadisi eri mukitabo kya ibnu marja ku namba esne8n mumusanvu 3708 nga shekh alban yagikonamu stamp musahihu ljamiru enamba kumi biri mulukaga mukumi nasatu wabaraka llahu fikum wjazakum llahu kairan hadisi ya ibuni masudin hadsiksat tulimukutunulira obukulu bwekigambo kyalailaha iala nabi wasalama atulaga nti ekigambo kinonnaibirlaa nga allahu az... nga nabbi na wasallama atulaga nti okwogera ebigambo bino jukira ojukira azza aza wa wajalla obulungi bwofuna bwebwo hadisi ya Ibn masudin railah anhu agamba sallallahu nti kala rasulllah sawasalam nti lakiitu ibrahima lailata agamba lakitu ibrahima lailata usraabi nasisinkana nabi ibrahimu alaihi ssalamu olunaku lwenatwalibwa mu ggulu olunaku lwe yagenda okukima essola fakaala n'agamba nti ya muhammad owaayeggwe muhammad akri u ummatika minni ssalaama nkusaba otuuse esalaamu yange eri abantu b'ekibiina kyo agamba wabiruhum anna ljannata twayibatu atturba azbatulmae abantu b'ekibiinakyo bagambe oluvannyuma lw'okubatuusaako salaamu nti mazima eddala ejjana erina ettaka egimu ettaka eriripiwa ate erina n'amazzi nga masengejje erina n'amazzi nga masengejje gali puwa agafukirira ebibala ensige ezisimbibwa mu jjana wa annaha kianun era abantu bobagambe nti ejjana erina olusenyi nga luli pleini telulimu muti gwonna luli plaini jjukira nti ettaka gimu n'amazzi agakulukuta gali piwa olusenyi luli plain temulimu muti nogumu wabula wa anna girasaha bakimanye nti ensigo ez'omugyana ze beetaaga okubaako n'ebibala bye basimba mu lusenyi olwo itsa flat tree less plain lusenyi luli plain telulimu miti noolwekyo gwe wenna ayagala okubaako kyosimba mu lusenyo olwo empeke zi zino oba ensigo ze wetaaga okusimba okubaako nebibala by'ofuna jjukira mu hadiisi ya buhurayira gye tulabye yagamba nti ala aduluka ala ghirasin oyagala nkubulireyo ensigo oba empeke oba ekibala oba ekirime kyonna nga kirungi hairun min hatha nga kirungi okusingaggwa ekyo ky'osimba kati nabbi iburahimu alihi ssalamu atuweerezza salaamu abantu b'ekibiina kya nabbi muhammadin awasalama n'atubuulira ku bugimu bw'ettaka eriri mu jjana n'atubulira ku bulungi bw'amazzi delicias water n'atubuulira ku lusenyi oluli awo olulindiridde abantu b'ekibiina kya nabbi muhammadin awasalama okwesimbiramu ebibala bagende okugenda okutuuka okuva mu bulamu buno obwensi okugenda okutuuka mu jjanna allahuma jalna minhum bagende okutuuka okuyingira ejjanna nga balina oledde ebibala bye beesimbireeyo agamba nti wa anna ghirasaha mazima ddala ensigo oba ebirima ebyokusimbibwa mu jjanna kwe kugamba nti subhanallah walhamdulila wa la ilaha inna allah wallahu akbar byebigambo bye bimu ebiri muhadisi gyetuaa abuhurairata en hadisi ya abdallah ibni mas'ud radhiyallahu anhu agamba nti ensigo ezokusimba mu jjana omuddu z'osimba mu jana nga toli nayo okyali wano ku mwaliro gwansi nabbi sallallahu la wasallam wasallama akugamba nti byebigambo walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar hadith ye mchitabo cha imam timidhi rawahu timidhi wa yu wat tabarani fi al-kabeer wa hassanahu al-albani hadith ye mchitabo cha imam timidhi kunnamba in kuminya mubina munkaga mubiri ne tabarani yajwalika mchitabo che al-kabeer ne shekh albani yaji hassana sahihi aljamiu mukitabo kye sahihu ljamiu u5522 nolkyo baddala bulungi abakkiriza ezo zensigo oyagala okusimbirwa omutende mujana bibi ebigambo nnabw abikuwadde toyina kyojja kwekwasa wabaraka l fkm wajazakmlah khairan bantu baarla balungi abakkiriza hadisi gyetugenda okusembyayo olwalero ahadsiyianalaba nitiraba iuygra zino azikaali zetwogerako oba obulungi obuli mu ahadisi zino zetuli mukutunulira wano teziriiko komo ebigambo bino tebiriikokomo sibikomeke ebikomeke tujja bisanga maaso eyo gye tulaga naye bino byonna bite gwe wonna w'ofunidde akaseera wonna wejjukiridde allahu aza wajalla atejjukira ala bizikiri llahi tatumayinnu alkuluba allahu aza wajalla wa kujukira Allah nti okujjukira allahu aza wajalla kutebenkeza omutima gw'omuddu kati tebiriiko kkomo obyogedde emirundi kasanvu ddembe ryo kasitoobangaoyine obusobozi obwo abebyafaawo bagamba nti abuhuraira radia llahu anhu nanyini kuvaako hadisi eri gyetulabye nga tetunalaba neya ibna masudi era ye nanyini hadisi eni gye tugenda okulaba nti yaleetanga zikaari mulunaku omutwale ogumumuenkumi bbiri subhanllah wulira omutwale ogumumuenkumi biri gwe nekikumi kiuma gwenange ekikumi kitulema subhaana llah أجاب أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لَأَنْ أَقُولَ زَوْقَجَرَ إِيْشِ جَامْبُ وَقَجَرَ إِبِيْ جَامْبُ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَهَ إلا اللَّهَ وَاللَّهُ أَكْبَرْ إِبِيْ جَامْبَيْ بِيُ ahabbu eraya kye kirungi era kyekyagalwa gyendi mimma talaatu alaihi asshamusu kyekirungi gyendi okusinga ebyo byonna ebituukibwako ekitangaala kyenjuba enjuba kasiteevaayo bwete jjukira nti etuuka buli wamu ku nsi kati nabbi sallallaalei wasallama agamba nti edduniya ene erimu ebirungi biyitirivu naye tewaliwo wa kirungi kyojja kuleeta mweri ebirungi byonna bi ebiri mu dduniya kijja kwenkana bulungi bwamanyi oba bwafune okuva eri allahu aza wajalla ng'ayogedde ebigambo bino bina subhaana allah waalhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ulira laan aquula nza okwogera ebigambo ebyo ahabu ilaya mima tala'atu alaihi shamsu kirungi era kyamuwendo kyagalwa gyendi okusinga ebyo byonna ebiri wansi wenjuba jjukira nabbi sala llah ali wasallama yagamba bwe yayogera ku raka rakaatai elfajiri erakaa ebiri zetusaala nga tetunnabakusaala esswala ya fajiri obulungi obuzirimu yagamba nti rakaatay lfajiri khairun min adduniya wamafiiha eraka bbiri ezo okuzisaala nungi nnyo gyoli okusinga edduniya eno nebigirimu naye olwwooza bameka abasaala eraka ezo bbiri bangi nnyo bazigayalira nze otulo tunzita azuuku katayagala nakutunula agaba totekako taala nagenda nafuna ewuzu najja naima slaza nagiddusa ngivuga ngaalinga avuga olupanka mdakika bbirabr naye tunulia obulungi bwabamisinze kati nabbi awalam hadisine nzijukiza obulungi obwo buli mukaezo bir kuba nabb wm agamba nti hairu minduniya wamafia nungi nnyo okusinga edduniya nabuli kim eku kati mwenu agambye ahabu elaya minma talaatu alahi shamsu okwogera ebigambo bino bina kyekirungi era kyekyagalwajendi nze muhammad alaihi ssalaatu wassalaamu okusinga ebyo byonna ebyakibwako enjuba kati kuba muakafaananyi enjuba buli wetuuka nebyo byonna ebiriwo nabbi saawasalama agambye nti ebigambo bino bina birungi nnyo gyali era byagalwa gyali okusinga ebyo byonna oba nedda hadisi eno eri mu kitabo kya imamu musilimu u 26952695 nga eva ku abuhurayirata radiallahu anhu bithinila tulabye bi ahadiisi nya olwalero ulab adisi nya hadisi ya nomaan bun bashir gyetwasookeddeko netuzaako hadisi ya abuhurayirata netuzaako hadisi ya ibnu masudi ko hadisi ya abubuwa ta radiyallahu anhum rubu yi obuzirin ta kubusa busa Bigambo ci hadisi ya soke dala ilimu musu Allah. wa ilaha inna allah walhamdulillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gambi ndi mu bigambobi mu bijukira ngabijukira azza azza wa jalla labi bi mugulumiza zabi mu wa za waahmid ebigambo ebyo bigenda butereevu nebibera nga byetoloola arusiya allahu aza wajalla nga bijjukiza bibeera bimenshoni nga nyini kubyogera nga bivaamu amaloboozi ngaagenjuki nethadisi ya abuuraira nga nabbi awaam amugamba nkubulireyo ekibaa ekirmi yyinzakusimba na kiruni okusinaeko kyolimukusimba wano kuduniya subhanllah والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فيجاب بينه. نقرأ حديث جاب بن مسعود رضي الله عنه. إن النبي صلى الله عليه وسلم آتني ميزا. نبي إبراهيم مسلما جيت ويرزا. ناتو بلي دكوك برونجي بقت تكا. أبو جموع عاريو نامز زعم جانا. نقول يا قولي الله جنة بمحمد صلى الله عليه وسلم وكويس انسقوا يزور الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إِنْ الله والله أكبر نفسي يا ديس أبو الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إِنَّ الله والله أكبر أحب إلي مما عليه birungi nnyo jali byagalwa nnyo jali okubiba okubera nga abisa ku limirwe okusinga ebyo byonna ebiri wansi wenjuba tusaba Allahu azza wa jalla nga tumuwanjagira atuteke mwabo abo kubera nga tumujukira entakera abo kubera nga tumujukira entakera wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan baduba Allah bunjabakiriza tugenda komawo nga Allahu azza wa jalla bwana abatu azseya kasera kala

kuno kuduniya nekuakira era mwanjagira ateke mwabo abawira ebigambo nebatwalamu ebyoka ebyomugaso ebirungi byona eiyite kululimi lwange busbozi buvudde eriye allahu azawajalla sibange nanziw bwampadde kba atak mwanagira bifula byamugaso yo ne abiri ngazi nsonyiwa ateera aleme okuzwa fulira ikibobuza ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا